Quoi? Ouais, bah, le coup de fond d'abord. Allez, ils sont fous. Non, mais il y en a un là. Non, rien, bah, faut que tu m'en avais. Hey. A te kwa vele no. Neba ne brand old. O emboze ite mmedi. Saba ura kugamye nji mna muko wa kogo kojo muku be maso. Ani ibuwa kwa kwa mani. Kwenye silika gasia kwa nyasa mbo. O kuyomba. Kuyomba ro shechako. Anyamu gami. Anyamu huzize choku ongila. Kuyomba. Kwe maraya kwa nga. Kwe ya kamukube. Abaye. Kamukube. Abaye. Kamukube. Maraya nye manjina. Abaye. Kamukube. Maraya nye kamukube. I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Sawo ndo zira simaliza ko kuba komira dagara kubanga ndasina kiraya cyakora naye zikomeye ngo uri muramu ukakasa musawo toyina uzira ubu nimba cyowe no kora we no kwekuma bora ngofinye ngo mwagara ngo yaga ngo Osoka no jana itu mukebera netura abayimirira ate then nechirara okominga onga rufanyima bwanyeze satu kale muka musawo tekina buzivu basu bulo nebo kibandi rufanyima ba mwezi basu bulo kudanekebeza ne manya mbera mwindi kale musawo no yanzizanye na imamu bade sikisubira musawo ko bade sikisubira Sawa kale, neyanza kangende msawa. Bubu, how are you? Say goodbye daddy. Nina waita natuka kuogera. No no approach tumukola. So mfune kusoko zangu by the ngende. Kwano no, maybe into the netaga. Sukari netaga yo pampa zo mwana. Ni sabuni n'obuunga. Byoka? Byoka. Ndoza. Nenda kulekera zo jogula mu byo kozesa olwale byanja kudda nabyo eh. Mwera bile. Tufayo jo nakunkubira ko. Chichicho, you don't want me to go. Mweberoga. Mwabire na aba kuyonga. See you. You too. Good day, okay? Okay. We meet. Oh, Mkwan. What do you want?
Timothy. Bino dazali ya timo. Katimu kazi guru wali imu. Mbeo kwa hati mchichona, mbili wa. Kwa hati. Kwa hati mbili. Fani, fani. Ndeka, ndeka, ndeka. Mcho chibara choko mchibara, ndeka. Mcho sisubula, sisubula, ndeka, ndeka. Mbeo kwa hati mchichona, chiche kimu njiba mnogu yende. No, what than those who had the mighty teachers? The weather bunny will need by it and the name is Patricia. What was that? I don't know to come on one. Ah, one, one, one. Whoa, Mamma, you can never one. The money Munango, Niba. No, thank you, like a banger, you know. Omana, what? Yeah, girl, get over together. Over. What? Cotton, Mokuli, I didn't be together. Omana, one. Yeah. Call it so well, I put it in the Kubanga. A banger, you got the dinner. No one, but that. Oh, who did them from the Narimuangara? Patricia, I'm going to tell you. Eh, what's the weather? Sina only. Kaka ti patisha omwana uno wawange leka mwayongeze mukubena kutifananya chenalaga mama ndi banaye wakwafuna domu zikuru tikwafuna domu zikuru ndo wanotiwa jadi sikamu sikamu chenalaga chifanana I'm not going to be able to do it. Onkubira ku simu ye. Weraba.
Naiwa nange litu anyumiru anga. Chogele kumwana gwe. Nekatila bantongo. Sekati ebye nabira wale kiranze nabivako. Mwana gogenda kolotia. Simaina kumanya na chengenda kula. Kubanga sisobola kudda wa tata. Tata wanda bila kubwati. Anzita busi. Ne mami. Ngatayo ye solution. Yes, the solution is yes, sobola kudda yo. Nzembade ngambandu zemu wazadevo. Wakati waluto waluku zemu anagweru lawe jiruli. Ye solution is yes, sobola kudda yo. Boyfriend wo ye ya gamba chi. Ye Alex na mugamba na ngamba jalabi chokola na eche manji tasobola kundekirira. Ajia kufuna wanteka kubane wano nkoye uo. Na yungo umesiga. Ye Alex tasobola nkoye uo wano. Ogenda chikolo otya. Kubuli le juri. Sibi yangu nenja hii ya makazi. Na ye kati, nze sija kuogera. Na ye kati wewaba angaje tuvude, wabade watu labi. Silo uoza juli, kuwe bintu bino gowe kabi tegede. Wabula ngenda kusa bintu bino gobi tegede juli. Nkwega hili detogeza na obi ogera. Na kizikile, sina gwe ngenda gamba kwa wadenogu. Amazima genyini, sina gwe ngenda gamba kwa. Na ye mama Ibra, wegende kese. Kuvuli le juri obufumbo bwange mbwagala mbwagala kuba nakuma ekyama cho cholubuto paka kutuka kuluzala paka nakati neka nkubuze ekategeya mujokoze ogena chikolocha kuba omwana musilana ategye tuba bulide ye Peter kankubulire o tewali atayagala bufumbo kati nze nfiirwa obufumbo kubanga omwana nja yiyanga bwensobola njizanye paka nga bwenze nga njizanye okuba n'olubuto luno tuko mwana nga muzadde. Sijja kwogera. Nkubuulire juli nkwegayiridde. Tofaayo ekyama kyo kiri safe. Sijja kwogera. Banga njagala ate nange mwagala. Sijja kwogera. Okakasa. Mazima ga Katonda sijja kwogera. Kale kankwesige. Kale bwana. Ntuuka bulungi. Era baina kuba bakambwe kubanga ogambye mbadde mukyasoma. Ate nga nina omukwano gwange omu eyandagirira. Nangamba muyambako mu mbeera bweti. Era nange kukusitukiramu. Naye nzija omunyambireko obaolyawo paka ng'asumulukuse. Nja mmuyambira ddala. Naye olubuto ddyo muwala luli mu myezi emeka. Maama nekitu. Naye obadde onywa ku ddagala. Ye ate okumenya. Kati olaye byonna byonna abadde tabikola, nina obbikola, ne mmulabirira, ne nkola buli kimu omukyala w'obuto ky'alina okukola. Kyonna ekinaaba kyetaagisizza, kirungi ennamba yange agiina, mujja kuba munkubira akasimu, nze nja kubeera mu mbeera yonna yonna. Lwaki neetagisizza kujja, lwaki neetagisizza kusindika akasente, nze nja kuba wendi. Olina okubeerawo kubanga omuwala simumanyi gy'ava, ewammwe simanyiiyo. Naye kankwesige nti ojja kudda kubanga abakazi bangi bandeetedde wano embuto paka we bazaala ne bandekera abaana ne ndabirira buli kimu. Kakati mbadde saatambudde bulungi, kano kagira kayamba ku mbeera eriwo. Nja kuba nyongera okusindika either akala leero oluggulo oba enkya. Kati kangende ndabe nga njiya, either olwaleero oluggulo oba enkya nja kubadde kakasa. Naye kankwesige nti ojja kudda. Tekirina buzibu. Kale. So sirena, I'll come back. Kale mukade ne yanza bange. Mama Ibra. Mama Ibra. Taliyo. Tata Ibra gwaliyo. Zawo pao. Kale sebo. Tenzo kula. Kale sebo. Chinkoze bulungi.
anti mbadde nzizenga ninabye mugamba naye kataliwo kan kugambira ddala ensonga yange abadde olwa kuba ajasindo zagenze ka mu saloni kakati mwami isima kibadde kinnumira ebbanga ki buzibuki osobola kikiriza nti Ibura siwo abulira gwa dampulire Ibura si wa muntu mbezo oyolanganga jotaliye ko maji ngatutuuka nga mukyalawo mama Ibura nga mpita Julie omanyi tuli ba mikwana aba babiri nga ngamba mperekerako nga tugenda omanyi je twagenze mama ngenda okutuuka nga waliyo omusajja nga ngamba omanyi che tugenze okola nti yagenze wa musajja sirika nkunyonyole nti tugenda wa tata wa Ibura nga mubuuza siyo oli tata Ibura isima siye tata Ibura nti aa tugenda wa tata Ibura omutuufu okundaga nga akavubuka tekategeerekako ddala nga ndaga mbu ye tata w'omwana kati njaga kumanya yesem mwagenzi wa musajja oyo omanye wake uwe mwamusanzeewa twamusanzeeyo naye kankubuuze akalira k'omwana gw'okalina yakatereka nze bye nkugambye ebyebyo twakatutte ebyo byonanga byonanga biri luddawa ebiriwa ebyo byabaddewo okutuuka okugenda eyo nayonna andi nze musajja mwamusisinkanye nze nkubiddeko naye tata Ibura njagala tukikuume nga kyama togeza n'ogamba maama Ibura nze nkubiddeko bubizi nze byebyo ebyange wategedde omusajja we bamuyitani Peter oba omumanyi awo simanyi naye munaye tomugamba nze nkugambyeko bugambika nnyaka Uganda wa wanji ngasanyusa okulaba owanji nange mbadde eyo ningamba nti kampitire wano ndabe bano basuze batya nze wange tetulina bwe tusula ate tetulina bwe tusiiba tusula ku ntujjo nga bw'olaba omwana oyo awo ndi ku kyetere kyennyini nsula bubi ate omuntu atasobola nakukkiriza genda kunyonya kikumi onookola ki muganda wa onoomulekeraani ate onoomulekeraani tolina gwosobola kumulekera naye ogezezaako amalwaliro gonna Muganda wange sirina we situuse buli wamu ntuuseewo buli wantu naye nga bagamba nti kiki tewali ambuulira kitawaanya mwana tebalina kyebakubuulira teri akyembuulira naye kakaky ojjanjaba ki ate naakola ntya mbeerawo nakiyitere kyange naye watuukako ewa nnabbi simumanyi tomumanyi omwami nnooyo ye tuyinza okukola entegeka naye ajja alaba omubadde oyo oba okumutwalira ganooba ngaojjanjaba ekintu kyokola awandi ntuusizaayo oba tugendeyo kati njagadde okusooka okujja okkubuuza bw'oba nga totuukangayo omanyi muntu wa puroguraamu nsooka mukubira kasimu ne mutegeeza nakkiriza oba okujja wano oba okutwala omubaddeoyo twandibadde tugira embeera gye ndimu n'omwana wange nga bw'omulaba abadde avuddemu simanyi kitawaanya mwana wange bannange omanyi omulirwano lwafuuka luganda ekifeewo kyekifeewo gwava mulirwano etufuuka baluganaate nga nanoonyaki tetumala biseera wewaawo kanziruke nkuba akasimu tulabe neeyanziza munnange tunakwatagana sijja nakusiibula ate munnange embeera gyerimu osiibula ki bannyabo mbayambe muki fe tuli mukwano gya ntongo boyfriend oyo atukubidde essimu n'atulagirira nti ali wano wekujja tumulabeko muli bakwano ba ntongo kaŋŋende mbamuyitire naye mugonvugonvu nga ye mumanyi omuntu w'olubuto w'abeera How are you, sweetheart? Mama, I'm going to love you.
Matero simuluka. Kati olumiziwa nnyo. Ntebe nnuma nnyo. Banange. Ye boyfriend wa jana akulabako. Nandabirira. Nono mukyala abeera wano eyo gwe musanzeewo. Bambi andabirira anfaako anjagala. Kale bw'obeera siwayo. Si walungi naye embeera eriwo, it's fine. Akafo kali kalimu cheap kali. Katolaba batutadde ku mikeka. By the way, ku hostel muvuddeyo mutya? Munange nga obimanyi asikali kasita omwamu wano. I know. Era nno tunaatera okugenda gwe tumaze okulabako kubanga obimanyi naawe. Mwembale kujja kundaba. Thank you for loving me. Mwembale kujja kundaba.